So let's keep pressing on. Let's do everything possible to see that there gets to be an end. Regimes like Idi Amin Dada. So let's not tire. Let's not give up. I'm going to invite our president. It's the first time that we are back to our report since the election. You know that police have been area and taken charge of it as their place overboard. We have always thought that there's too many other things that police and the military can do, things that can keep them busy as opposed to being here idle and disorderly. We have always thought they are better being occupied by running after people stealing taxpayers' money, running after people who are breaking into people's houses, running after men, breaking women, criminals, as opposed to flocking this place and being idle and disorderly. We are glad that that has happened, but it's not Uhuru yet. We keep pressing on every step of the way. Mr. President, you're welcome to address us. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In the new Uganda. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Thank you. Kindly take your seats. Fellow Ugandans, ladies and gentlemen, I salute you. You all recognize that our office has been under lock and key for the longest time. The military and police just left our office yesterday, even when we ran to the High Court to order them to leave our offices. We had not gotten a decision and an order from the High Court. Today we come to you to address a few issues, mainly three. I want to talk about the rampant kidnaps and abductions of Ugandans. Fellow Ugandans, you heard General Museveni recently came out and actually admitted to sanctioning the extrajudicial killings of Ugandans, the kidnaps, the abductions, and the detentions without trial. You also, General Museveni, bragging about killing Ugandans and about keeping many of them in illegal detention. We condemn that in the strongest terms possible. And I want to remind all of you that we are still doubting that the days of Pandagari are back. The days of dreaded extrajudicial killings and disappearances of Ugandans. We have raised this issue with various organizations, and we intend to push on because this is unacceptable. This must not go on in this our country. I want all of you to know that according to our statistics, more than 3,000 Ugandans have been kidnapped. Many of our leaders, supporters, and close allies are living in fear. Many of them are in hiding, while as we speak, we know that by the end of this press conference, we are going to get reports of many more that are being kidnapped. Unfortunately, when the police comes out to communicate to Ugandans, they give distorted information. We want to join the voices that are demanding for the immediate unconditional release of the Ugandans that are being held in various detention centers. I want to inform the country that tomorrow we shall be presenting a petition to the United Nations Human Rights Office here in Kampala
to the same effect. So want to call upon all the relatives, the friends, the sons and daughters, the parents, the families of all those Ugandans that are missing, the Ugandans that are being illegally held. Please join us as we take this petition to the United Nations Human Rights Office here in Kampala to raise our concern. This will be tomorrow at 10 a.m. Ladies and gentlemen, allow me to also raise the concern of the civilians that were arrested by the military and now are being tried in the court-martial. You've seen soldiers and security operatives arresting people. Imagine a situation when the army arrests you, tortures you, holds you incommunicado for weeks and sometimes months, and then later, after a lot of demand, a lot of pressure has been exerted, they present you to a military court and then remand you. We disagree with that, and we are going to legally fight that. You are all aware that on the 30th of November last year, myself and my entire campaign team, we were rounded up by the military in the islands of Kalangala. I alone was airlifted by the military and dropped off at my house. But all our colleagues were detained. Many of them, particularly the close working associates of mine, were presented in the military court and charged with an offense that they purportedly committed on the 3rd of January this year. Just imagine that. They were arrested on the 30th of December 2020 and then were charged with an offense they purportedly committed on the 3rd of January 2021. These comrades include Nubian Lee, my singing partner for the last 20 years. They include producer Dan Magic, my music producer for the longest time. They include my close friend and head of our security, Eddie Mutwe. They include Sheriff Naja, my political personal assistant. They include a whole lot of young men and women that continue to be detained by the regime. Ladies and gentlemen, these are just a few of the names that are presented to you, but very many of them are being illegally held in prisons, having been illegally tried in military courts. We want to inform their relatives and inform the nation that we shall stop at nothing to fight for their rights. And indeed, we have petitioned the High Court to ensure that the military trial stops and they are either released unconditionally or they are presented in a civilian court. Now, that said, ladies and gentlemen, I also want to speak about the ongoing presidential election petition. You are all aware that on the 1st of February 2020, we filed presidential election petition number 1 of 2021, challenging the purported declaration of Museveni as the winner of the 2021 elections. We had concerns, the nation had concerns about our judicial system. Like we had been communicating to the nation that we went into this presidential election not because we had trust in the Electoral Commission, but we had trust in the people of Uganda. And yes, we had trust in the law, not in those that were supposed to administer the law. Having seen what we all saw, an election marred with irregularities, in our opinion, not anything worth being called an election, we decided to proceed to the Supreme Court of Uganda. Like I said, we had concerns. Among many concerns,
we had concerns of the Chief Justice of Uganda, the Honorable Owiny Dollo, who we all know had and still has close political and professional relationships with the defendant, General Yoweri Museveni. We know that the Chief Justice, the Honorable Owiny Dollo, was Museveni's defense lawyer in the 2001 presidential election petition. We know that the Chief Justice is a former minister in the NRM government. But most recently, all of us saw the Chief Justice hosting the defendant and making statements. The Chief Justice went ahead and told the defendant that he had actually expected him to do some things in the capacity of President of Uganda in a space of a year from when they met. Now, this is a Chief Justice that has a presidential election petition on his table. But here he is hosting the defendant, hosting one party. Here he is asking for the defendant to do things in the capacity of a president, thereby clearly signaling that he had a predetermined mind about what would come out of the election petition. We know that many other justices of the Supreme Court, in particular, the Honorable Mike Chibita, who also has worked closely with General Museveni, who is a defendant in this petition. But with all concerns, ladies and gentlemen, we decided to give justice and to give the judiciary of Uganda a benefit of doubt. We proceeded to the courts. But I want to inform you, like I'm sure you've all been observing, that the judicial system, the Supreme Court of Uganda, us having gone to the Supreme Court with two intentions, either to get an annulment, either to get justice by having the Supreme Court analyze and indeed appreciate the evidence of all the wrongdoing, all the criminality, and all the illegalities in the election and annulling the election. We had also hoped that if we don't get that, at least we will have this as an opportunity to expose the lack of independence of the Supreme Court of Uganda. The Supreme Court did not wait for us to expose them. They decided to expose themselves ab initio. You all are aware that we were blocked from filing our petition on a Saturday. But again, you are all aware that the NRM lawyers were actually allowed to file their petition on a Saturday. To file their response, I beg your pardon. They filed their response on a Saturday when the Supreme Court blocked us from filing our petition on a Saturday. As you are all aware that I was held under house arrest for 11 days right from the day of election. And yet the law of Uganda provides that anybody that is aggrieved is supposed to file a petition in the first 15 days. It took, and we filed a petition within that time. But as you are all aware that working under tough conditions, we indeed had to put more evidence and more grounds. And because it was provided for under the law, so we therefore decided to amend our petition. This was acceptable, and indeed there's precedent to that. In the previous presidential election petition of Amama Mbabazi versus Museveni, the presidential election petition was amended and it was accepted. We were therefore shocked that the Supreme Court of Uganda rejected the amendment to our petition. Why? Because we had brought even stronger grounds like the fact that General Museveni was not qualified to run for president,
and other grounds. The Supreme Court shamelessly rejected our amendment, which was legally justified. As if that was not enough, ladies and gentlemen, we brought evidence of house arrest. We informed the court that we were unable to park all those facts and grounds in the first petition because I was clearly under house arrest, and it had taken the High Court of Uganda to free me from house arrest. And even if it had taken the High Court of Uganda, and even when they knew that there was precedent to the fact that one can amend a presidential elections petition, they blocked us from amending, therefore from bringing more firm grounds. That exposed the Supreme Court as biased and one-sided. We have been collecting evidence, and evidence continues to come in. Some of you journalists that have been following the presidential election petitions in the past, evidence has actually been, brought into court all the way into the hearing. But because our witnesses, many of them are on the run, many of them have been arrested and detained in prisons, while others have been abducted and held in military detention. Many of them are in hiding, but we were able to make every effort and reach out to them and get that evidence and get those affidavits. But alas, we presented that evidence to the tune of 250 more new pieces of evidence in form of affidavits. But as we speak right now, that evidence is with the High Court, with the Supreme Court of Uganda, but is still being rejected. I must inform you that in the case of Kizza Besigye versus Museveni in 2001 and also in 2006, evidence kept in being, admitted in the Supreme Court all through the hearing. We have not even started our hearing, but the Supreme Court is rejecting evidence. What is the reason? We strongly believe that the court is working on the orders of General Museveni. Like I said, many of our witnesses are on the run, many are in jail. This, our office, has been closed, and as you know, we've been addressing the media from my house because the military and the police has been camped here until yesterday, when it was the apparent deadline of submitting more evidence, and that is when they left. We had most of our evidence here in our office, but it's clear that the military and the police blocked us from accessing that evidence. Even when we ran to the Supreme Court, the High Court of Uganda was very quick to order the military to leave my house. But up to today, the High Court of Uganda is yet to give us a date for hearing when we petitioned it, seeking an order to the police and military to leave our office. The police and military left on their own volition. With that, we think that the Supreme Court is in a conspiracy. For example, I must also cite this. In the previous presidential election petition of Amama Mbabazi versus Museveni, the submissions went on way into a whole week. Lawyers would submit orally, verbally, and the nation, the population, the world was able to follow. But because the Supreme Court knows, in my opinion, that they would be put to shame, that this case will expose them to the last, the Supreme Court decided to reduce the hearing of this case to only 30 minutes. You can imagine that the previous presidential election petition submissions went on for a whole week. But now the Supreme Court is saying we can only submit for 30 minutes. We think
that is an effort to keep the nation, the population, and the entire world in the dark about this case. And we reject that also. The Supreme Court, ladies and gentlemen, we think wants to turn justice into a mockery. And we as a National Unity Platform reject being part of that. Therefore, we want to put the Supreme Court on notice that if this persists, we are not going to be part of that mockery of justice. Like I've mentioned, we have questions about the Chief Justice, the Honorable Owing Dolo, having been a former Museveni minister, having been a former Museveni defense lawyer, and also we have seen voices and indeed pictures suggesting that the Chief Justice has been meeting General Museveni on a regular basis. And we believe that within the law, that is wrong. And therefore, we want the Chief Justice not to be part of this hearing. Not just the Chief Justice. There are other justices of the Supreme Court. People like the Honorable Mike Chibita, who we all know was a private secretary for legal affairs in Mr. Museveni's office for 7 years. We also know that the Honorable Ezekiel Muhanguzi is a relative to General Eri Tumwine, a person that the national and international community has castigated for abusing human rights, a very, very powerful regime apologist, has a relative who is going to determine the fate of his boss. So we join all voices that are demanding for them to excuse themselves, to recuse themselves from hearing this case, because we do not expect any justice from them. We also, like I said, put the Supreme Court on notice, well noting that there is precedent to the fact that evidence has been adduced all through the hearing, and we fail to understand why the Supreme Court rejects the evidence that we are bringing before it. We went to the Supreme Court to seek justice, not injustice, and we expect them to be partial. We expect them to conduct this trial in a just manner. Therefore, if that is not reached, if these obviously biased justices of the Supreme Court are still in this case, if our evidence, which is already in the Supreme Court, but they are still refusing to admit it, if they continue to block us from presenting evidence, if they don't accept the clear evidence to them, then we shall have no option but to withdraw from their court. And when we do that, the next step will be taking our matter to the Court of Public Opinion. I want to remind those justices of the Supreme Court, the Chief Justice inclusive, that they are citizens of Uganda. And we have the same rights. Every Ugandan has the same rights as they have. And they are servants of Uganda. And they are entrusted with dispensing justice. So we expect them to dispense nothing but justice. I thank you, ladies and gentlemen, for God and my country. Thank you, take up. Thank you, Joel. He was briefing me so that when I'm speaking Luganda, I don't make mistake. You know my Luganda is not very good. Basebo ne banyabo bannayuganda bannaffe abatulaba wano n'abali ebweru w'eggwanga tubalamusaako. Olunaku lwa leero twagala okwogera ku nsonga ez'enjawulo naye kusingira ddala ensonga 3. Okusookera ddala leero lwe lunaku olusoose
ffe okuyingirako mu ofiisi zaffe oluvannyuma lw'ennaku ennyingi ennyo. Nga bwenna bwe mukimanyi nti ofiisi zaffe zaali zawambibwa poliisi n'amagye, era okutuusa olunaku lw'eggulo, olunaku lwa jjo, poliisi n'amagye babadde bawamba wano, newankubadde nga twawanjagira dda kooti enkulu eya Uganda okujja okulagira amagye ne poliisi okuvaawo wano. Njagala baganda bange okwogera ku nsonga ey'okuwamba abantu, ey'ekiwamba abantu, ey'okutta abantu, n'ey'okubuzaawo abantu ne basibwa mu bitundu ebitamanyikiddwa. Olunaku lw'eggulo, olunaku lw'okusajjo, Mwami Museveni mwenna mwamulabye ng'ali ku TV y'eggwanga n'akkiriza ddala kituufu y'abadde alagira era yagenda amaaso n'okulagira okuwamba bannayuganda, okutemula bannayuganda, okubuzaawo bannayuganda n'okusiba bannayuganda mu bifo eby'enjawulo ebitamanyiddwa nga tebawozeseddwa. Njagala obategeeza n'ennaku ey'ekitalo nti kati ffenna tukiraba nti ebiseera bya Pandagaali byakomyewo. Ebintu Mwami Museveni ne bayeekera banne bye bagamba nti bye byabalwanyisa kati bizeemu. Tebyakaddamu, in fact byaddamu dda, naye kati byeyongedde. Olunaku lwa leero okusinziira ku mbalirira yaffe, bannayuganda abasukka mu 3,000 abawagizi ba NUP n'abayayinira enkyukakyuka be baakabuzibwawo, abamu nga bali mu makomera agamanyiddwa, abalala nga tebamanyiddwako mayitire. Bangi tuze tubalaba tusanga battiddwa, abalala babatomeza amamotoka, abalala babakuba miggo, abalala babakuba masasi. Bangi kummwe bannamawulire mwalaba munnamawulire munnammwe ate mukwano gwange nfiira bulago Hadadi Mubiru, abangi gwe mumanyi nga Ras Hadadi Wakanda, eyawambibwa yasembayo okulabibwa Emagere nga tuli ku press conference nammwe, naye ate wayitawo ennaku 2 n'asangibwa nga yattiddwa era nga asuuliddwa oluguudo. Bangi nnyo. N'olunaku lwajjo muganda waffe gwe twakazaako erya Mulongo Sam naye yaziikiddwa oluvannyuma lw'okutomerwa emmotoka. Abaagirabyeko gye bagambye nti yabaddemu abasirikale nga balina n'emmundu. Eyo nno y'embeera eri mu Uganda olunaku lwa leero. Abantu bangi batutuukiridde nga bawanjaga olw'abantu baabwe, babbaabwe, abaana baabwe nga basibiddwa, nga bawambiddwa. N'omukyalo omu amaze ebbanga nga yeetala ng'anoonya omwana we, yawulidde ng'omwana we y'omu ku mannya agasomebwa Mwami Museveni. Naye wadde Mwami Museveni yasomyeko batono ziramu bategeeza nti abantu bo ababuziddwawo bangi nnyo okusinga Mwami Museveni be yayogeddeko. Kyannaku nnyo ate kya buswavu nti Mwami Museveni ng'atudde mu ntebe ey'omukulembeze w'eggwanga yayasamizza akamwa ke n'ayasanguza nti yaleeta bakomando, era abo bakomando be yajja e Somalia be batemudde bannayuganda, be bawamba bannayuganda, era be bakyakumye bannayuganda nga babasibye nga tebawozesebwa. Ekintu ekimenya amateeka, ekintu kye tuvumirira. Twongera okugatta amaloboozi gaffe okubanja okuteebwa kwa bannayuganda bannaffe abo embagirawo, era n'abo be bagamba nti babalinako emisango baleetebwe mu kooti ezikkirizibwa mu mateeka bawozesebwe. Njagala otegeeza bannayuganda nti olunaku lw'enkya tujja kuba tutwala ekiwandiiko ku ofiisi y'ekitongole ky'amawanga amagatte eky'eddembe ly'obuntu, United Nations Human Rights Office, wano mu Kampala eri awo Kololo. Era nga njagala okusaba abo bonna abalina abantu baabwe abaabuzibwawo, abalina abantu baabwe abasibiddwa mu ngeri emenya amateeka batwegatteko, tutwale okuwanjaga kwabwe eri ofiisi y'amawanga amagatte, kubanga buli omu akiraba lunye nti amakooti ag'e Uganda n'ebitongole eby'e Uganda bikozesebwa Mwami Museveni era nga bikozesebwa kunyigiriza bannayuganda. Ekiwandiiko ekyo tujja kitwala nkya ku ssaawa 4 ez'okumakya.
So abo bonna abanyigiriziddwa abaana baabwe ab'enganda zaabwe mutwegatteko ku nsonga eyo. Njagala okwogera ku nsonga y'Abannayuganda abatali basirikale naye abaasibwa era ne basimbibwa mu kooti ez'amagye. Mwena mujjukira nti ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'12 omwaka oguwedde nga tuli mu bizinga by'e Kalangala twazingibwako amagye ne bankwata wamu ne bannange bonna bwe twali ku campaign trail. Okwenjawulo nti nze bannondo bamu ne banteeka ku nnyonyi y'amagye ne bantwala ne bansibira ewange. Bannange bonna abasukka mu 200 baatwalibwa mu makomera ag'enjawulo. Wabula abamu ku abo balondobwamu naddala abo abambeera ennyo ku lusegere ne babatwala mu kooti ey'amagye. Omwo nga mwe muli muganda wange gwe bayita Nubyandi, muyimbi munnange bwe tuyimbye ffenna okumala emyaka egikunukkiriza 2. Mwe muli omuyambi wange Sheriff Najja, mwe muli music producer waffe gwe bayita producer Dan Magic oba Daniel Oyerot, mwe muli Edward Sebufu oba Eddie Mutwe nga yakulira ebyokwerinda byaffe, mwe muli bannaffe bangi nnyo abo bakwatibwa ne batwalibwa e Kasajjagirwa mu barracks ne batulugunyizibwa bya nsusso era nga n'abamu bakyali balwadde n'eyo mukomera gye bali. Bwe babatwala mu kooti y'amagye babasaako omusango bwe bagamba nti baaguzanga ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa January omwaka guno. Nkiddamu kitegere bulungi bana abantu bakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa December omwaka oguwedde. Naye bwe babatwala mu kooti y'amagye babasomera omusango gwe bagamba gwe bazza ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa January omwaka guno. Kwegamba omusango ogwo baguzza nga bali mu kkomera. Ne babasibako magazini y'amasasi n'amasasi 4 ne bagamba abantu abo bonna babasanze ne magazini eyo emu. Amateeka gaffe tegakkiriza Bannayuganda abatali basirikale okwozesebwa mu kooti ez'amagye. Ne kubanga Mwami Museveni amanyi nti amateeka gali ku ludda lwaffe era ne bwatutwala mu kooti tewali musango guyinza tusinga kuba tewali kye tukola kimenya amateeka. Kati yeesigamye ku kooti z'amagye gwe kuba akafaananyi ti amagye ge gabuzaawo abantu, amagye gakwata abantu ne gabatulugunya ne gabakuba ababa tebafudde ne bamala obasiba ebbanga erisukka mu wiiki oba emyezi ne babatwala ate mu kooti ey'amagye ne babatyemulira omusango ne babatwala ne babasiba. Ekyo amateeka gakiwakanya. Nange kamwa kwogera baali bankozeeko ekintu kyekimu luvannyuma lw'okuntulugunya mu Arua, luvannyuma lw'okunsibako emmundu 2 nga bagambye bansanze nazo ne bantwala mu kooti z'amagye. Amateeka gakiwakanya era byakomaawo. Tukyagenda mu maaso ne bannamateeka baffe okulwanirira eddembe lya bannaffe era nga twasaba dda ekooti ey'abantu etali kooti y'amagye esazeemu okuwozesebwa kwabwe mu kooti ey'amagye eragire amagye okutaba bannaffe abo embagirawo oba kibalemye babatwale mu kooti ey'Abannayuganda etali kooti y'amagye. Ekyo nga tukimaze mikwano gyaffe njagala okwogera ku nsonga y'omusango gwe twatwala mu kooti ensukkulumu eya Uganda. Mwena mukimanyi nti ng'ennaku z'omwezi 1 omwezi ogwokubiri omwaka guno gwennyini twatwala omusango mu kooti ensukkulumu eya Uganda nga tuwawaabira Mwami Museveni, tuwawaabira akakiiko k'ebyokulonda, nga tuwawaabira ne Ssaabawolereza wa gavumenti oba Attorney General, nga tuwakanya okulangirirwa kwa Mwami Museveni nti yeyawangudde okulonda kuno kubanga kwali kukyamu, kwakolebwa mu bukyamu era ne tuwa ensonga zaffe zonna. Nga bwe twabategeeza abasebo ne banyabo nti tetwagenda mu kulonda kuno kuba twali twesiga nnyo abakola mu kakiiko k'ebyokulonda ne kubanga twesiga kye bayita democracy ate twesiga Bannayuganda. Era mu mbeera y'emu tetwagenda mu kooti ensukkulumu eya Uganda
kubanga twesiga abo abali mu kkooti ensukulumu. Twagenda mu kkooti ensukulumu kubanga twesiga amateeka era nga twali confident amateeka gali ku saidi yaffe. Weewaawo twalina ensonga zaffe, ng'ezimu ku nsonga ezo oba okubuusabuusa okwo kwali ku kwemalirira kwa kkooti eno ensukulumu. Tumanyi nti mu misango gyonna gyonna egy'okulonda aba president gye baleese, ekkooti eno ensukulumu ebadde teyeetengerera, tebadde independent. Naye ng'era tumanyi nti wadde tebadde independent, tubadde n'obujulizi obusukka ekkooti eyo obunafu bwayo. Twagenda mu kkooti eno nga tulina okwemulugunya kwaffe okugeza nga Ssaabalamuzi wa Uganda kimanyiddwa lunye nti alina enkolagana ne oyo gwe twawabira Mwami Museveni. Ssaabalamuzi Mwami Owiny Dollo tumanyi nti yali looya wa Mwami Museveni mu musango gwennyini okufaanana nga gwe tuloopye mu 2001 nga Dr. Besigye amuwaabidde olw'okubba obululu bwe. Tukimanyi bulungi nnyo nti Ssaabalamuzi Chief Justice Mwami Owiny Dollo yali minisita mu gavumenti ya Museveni. Naye ebyo nga tubiinamu okubuusabuusa nga twakamala ennaku ntono nga tutaddeyo okuwaaba kwaffe nga kuli ku mmeeza ya Ssaabawolereza, mwenna mwakiraba nga Chief Justice Mwami Owiny Dollo yayita omuwawaabirwa ku mukolo, era ku mukolo ogwo gwe gumu n'abaako ebigambo bye yayogera ensi yonna n'ebiwulira ng'amusaba nti omwaka ogujja ng'amusaba abeeko byamukolera ye nga Ssaabalamuzi. Kakati oli mu mbeera nga olina pati ebbiri ziroopye, naye gwe bawaabwabidde era gwe twagala ekkooti esazeemu nga Ssaabalamuzi tanaba nakuwulira musango gwaffe ng'ali mu kugamba Mwami Museveni by'alina okukola omwaka ogujja nga pulezidenti, ng'alinga agamba yasazedde omusango era Mwami Museveni yaguwangudde dda. Ekyo nno tukivumirira, naye tekyakoma okwo. Ebyo wadde yabyogera twali tulina obugumu nti obujulizi bwe tugenda okuleeta mu kkooti bw'amaanyi nnyo nnyo nnyo, era obujulizi obwo bujja kusupasidinga okwekubira kwonna kwonna okwali kugenda okubeerawo. Twali tukimanyi nti n'omulala omulamuzi mu kkooti ensukulumu eya Uganda, omukulu gwe bayita Mike Chibita, yali mukozi wa Museveni, yali private secretary oba omuwandiisi ow'ekyama owa Mwami Museveni okumala emyaka 7, era okukubusabusa okufuna obwenkanya nga tukuina kubanga waliwo Omungereza kyayita conflict of interest. Naye mu kubuusabuusa okwo kwonna kwonna nga bwe tubategeezezza nti twali confident, nga bwe tuli confident kati nti omusango gwaffe gwalina enkizo y'amaanyi nnyo nnyo nnyo, n'ebyo byonna byonna nga weebiri, era tewali ngeri yonna gye baali basobola kwewala bujulizi obwo. Bwe tumanyi nti basebo ne banyabo bannayuganda bannaffe abali wano ne Bulaaya muzenga mulaba obujulizi obwo, bye twogerako si byambo wabula muzenga mubiraba byonna kuba bibaddewo mu maaso gammwe. So twasalawo ekkooti eno tukigezese, nababuulirako nti tugenda mu kkooti eno naye tujja kujjayo ebintu bibiri. Either tujja kujjayo obwenkanya kuba amateeka galagira ekkooti okugwa obwenkanya, either tujja kujjayo obwenkanya abalamuzi b'ekkooti ensukulumu balaba amazima era basale amazima, basazeemu okulonda kuno balagire okuteekateeka okulonda okwokubiri. Naye nga tumanyi nti tebwe batakikola ekyo, lazima ekkooti eyo tujja kugirabisa, tujja kukozesa omukisa guno bannayuganda bonna bonna balabe ekigenda maaso nga bwe tuzenga tubagamba nti ekkooti teyeetengeredde, era bajja kiraba ng'ekkooti teyeetengeredde. Njagala okubategeeza bannayuganda bannaffe nti bwe tuli wano kirabika nga ekkooti ensukulumu eya Uganda esazeewo
okwolesa obutabeera na nsonyi n'okwolesa kyekubiira. Munajjukira nti bwe twali tufairinga oba bwe twali tutwalayo omusango gwaffe guno twasooka gutwala ku lunaku lwa 6 era ekkooti ensukkulumu negaana okureceivinga okuwaaba kwaffe ku lunaku olw'omukaaga. Naye bannaffe aba NRM bo bagenzeeyo lwa 6 okuwaayo okwewozaako kwabwe era okwewozaako kwabwe ne kukkirizibwa ku lunaku olw'omukaaga, olunaku lwe lumu lwe baatugaana okuwaaba omusango gwaffe. Ekyo tekyakomyawo. Mwena mumanyi nti etteeka lituwa ennaku 15 okuwaaba omusango. Ne ku nnaku ezo 15 namala ennaku 11 nga ndi mu buwambe ewange. Era ekkooti enkulu eya Uganda, High Court, yamala kulagira amagye na poliisi kuva wange ofune eddembe lyange ne balyoka ne bavaawo. Baavaawo nga tubuzaayo ennaku 4 ekiseera kye tulina okuwaaba omusango kigweko. Newankubadde kyaliwo ekityo twasobola okukola emisana n'ekiro era mu bbanga erikkirizibwa amateeka ne tuwaaba omusango gwaffe. Ne kubanga tumanyi nti mu mateeka omuntu akkirizibwa okwongerako ku mpaaba ye, kubanga ekyo bwe kityo bwe kibadde, twatwalayo oluvannyuma lw'ennaku ntono okwongereza oba ennongosereza mu mpaaba yaffe nga tutaddewo ne grounds endala ze twali tetunaba kuteekamu kubanga twalina akaseera katono nnyo ate nga tulina okumiitinga deadline mu mpaaba yaffe. Twatwalayo grounds empya ezabakanga ennyo kubanga mu mateeka mu M7 yali talina kwesimbawo n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Kyali kyansonyi era kyatukanga nnyo okulaba nti twatuuka mu kkooti ensukkulumu eya Uganda negaana ennongosereza mu mpaaba yaffe. Eno ye kkooti y'emu mu kuwaaba okwakaggwa okwa Honorable Mama Mbabazi nga waabira Museveni bakkiriza ennongosereza, bakkiriza okwamendinga petition. Naye kuffe ekkooti enkulu yennyini n'esalawo erage kyekubiira. Mu mateeka ekkooti ensukkulumu kyebeekoledde omuntu omu oba kyebeekoze musango gumu ebeera eyina kikikakatako okikola ne musango mulala, bakiyita doctrine of precedent. Ekyennaku ekkooti ensukkulumu yagaana wakati mu butaswala negaana ennongosereza mu mpaaba yaffe. Tebaatuwa nsonga, baatugamba ennongosereza mu mpaaba yammwe tugiganye tujja bawa ensonga oluvannyuma. Tebannatuwa nsonga. Naye era abamentioninga ne bagamba nti ebintu ebimu bye muwaabye ne bwe mutabireeta mu nnongosereza mujja bireeta mu evidence. Mujja gireeta evidence mujja kireeta mu bujulizi. Ekkooti ensukkulumu yatutegeeza nti tujja kireeta mu bujulizi. Kakati mikwano gyaffe nga bwe mumanyi nti obujulizi bwaffe bubadde buzibu okuŋŋaanya, nti abajulizi baffe abasinga baliira ku nsiko, abalala bawambibwa tetumanyi gye bali, abalala bakwatibwa tumanyi bali Makindye oba bali Mbuya oba mu Zitokya Chambers endala, abalala bali Kitalya. Naye ekkooti yatutegeeza tujja kuleeta ensonga zaffe ez'endala mu bujulizi. Njagala obbategeeza nti olunaku lwajjo twatwe obujulizi bwaffe n'olunaku lwa Sunday, naye obujulizi obwo oluvannyuma lw'okulaba nga bungi nnyo kyansonyi nti ekkooti ensukkulumu ekyagaanye okukkiriza obujulizi bwaffe. Twatuteyo obujulizi bukunukkiriza mu pieces 225. Ekkooti ensukkulumu ekyagaanye okukkiriza obujulizi bwaffe obwo. Nja kubajjukiza nti mu misango egyalopebwa emisango gye gimu Dr. Besigye gwe yaloopa mu 2001 ne gwe yaloopa mu 2006. Ekkooti y'emu yakkiriza, eyina precedent nti yakkirizanga obujulizi era kibadde clear kuba ekkooti ensukkulumu kyesalawo musango gumu lifuuka tteeka.
era nga kiri clear nti obujulizi mu presidential election petition bukkirizibwa ne paka mu kuwoza omusango monna kati kitwewuunyisa lwaki ekooti ensukulumu egaana obujulizi ffe bwe tuleeta. Already emaze obategeeza nti bannaffe abasinga bali mu komera balabalira ku nsiko naye ne wano wennyini ku ofiisi yaffe bwe tubadde nga tukuŋŋaanyiriza empapula zaffe esinga bwe tubadde tukuŋŋaanyiriza obujulizi bwaffe obusinga poliisi n'amagye baali bawambawo era lwamaze kutuuka olunaku lwa jjo nga ndowooza bafunye communication nti kati bagaddewo tebakkiriza bujulizi bwaffe buleeta poliisi n'amagye ne biryoka bivaawo wano. Njagala mujjukire titwasaba ekooti enkulu eya Uganda okulagira poliisi n'amagye okwamuka ofiisi yaffe kubanga baali bawambawo wano mu bumenyi bw'amateeka. Naye kooti ne guno gwaka ebadde tennaba kuwansala yaayo wadde okutuwa olunaku olw'okuwulira omusango gwaffe nga kiringa ekiraga nti ekooti naye badde ekolagana ne poliisi n'amagye okumekinga sure batulemesa nga bazanya omuzanyo gwe gumu. Njagala obategeeza kino baganda baffe ensonga lwaki twagenda mu kooti eno nga mbategeeza nti twalina okubuusabuusa kwaffe kubanga twali twagala ekooti eno tugirabise. Kuno okuwaaba kwa njawulo okusinga okuwaaba kwonna okubaddewo kuno okuwaaba guno musango gwa bannayuganda era nga twagala bannayuganda bonna bagoberere ensonga zino. Kati ekooti enkulu ng'etya okuswala kye baakoze kwe kugaana okuwoza. Kinajjukirwa nti mu musango gwa Amama Mbabazi gwe yaloopa mu kulonda okuwedde 2016 baloya bawoza okumala wiiki namba. Naye kyansonyi nti ekooti enkulu Saabalamuzi yagambye mu musango nze gwe naloopye tulina okuwoleza eddakiika 30 zokka. Gwe kuba akafaananyi byonna ebibaddewo obujulizi bwonna bwe tuleese tulina abajulizi abasuka mu 100 era nga tumanyi nti obujulizi bukkirizibwa mu kwoza kwonna nga bajjeeko okugaana obujulizi kati bwe tubawadde obuli mu kooti yaabwe naye bwe bakyagaanye okurisiivinga. Saabalamuzi n'agamba tulina kuwoleza ddakiika 3 zokka. Galinga ategeeza nti okwoza kuno tulina kuwoleza mu nzikiza. Munajjukira nti bajjako internet mu kulonda kwaffe nga tebaagala abantu balabe ekigenda mu maaso tebaagala nsi erabe ekigenda mu maaso. Kati tebaagala tuwoze nga abantu balaba kubanga bajja kuswala. Ensonga lwaki bagamba nti tulina okuwoleza eddakiika 30 ng'abalala bawoleza wiiki namba. Ekyo kya bumenyi bw'amateeka era kya buswavu ate abalamuzi betusuubira okuba nti be basinga okumanya amateeka bagalibaga. Ebyo nno basebo ne banyabo ffe bituleetera okukkiriza nti ne kooti ensukulumu ekolera ku biragiro bya Mwami Museveni kubanga yabawa omulimu naye ate tebakibiika na kibiika bakiragira ddala tebatya kukiraga tibakolera Mwami Museveni. Tukikakasiza ffe ke kooti ensukulumu egezaako obwenkanya ate okubukuba olubege era twagala okulaalika ekooti ensukulumu nga mwe muli ne Saabalamuzi nti muli bakozi b'Abannayuganda musuubirwa okugaba obwenkanya nga mubugabira Bannayuganda. Obwenkanya mwe bannamateeka mugamba tebulina kukolebwa bukolebwa wabula bulina okulabibwa nga bukolebwa. Justice must not only be served but it must be seen to be served. So twagala okubalaalika ab'ekkooti ensukulumu tisinga munaagenda mu maaso 1 okugaana obujulizi bwaffe ng'ate omusango gwonna guyimirira ku bujulizi ng'ate emisango egyakaggwa kiri ku likodi nti mwakkiriza obujulizi mu mpoza yonna naye fe obujulizi bwaffe tetunatandika na kuwoza naye temwagala bukkiriza. N'ensonga endala tulina okwemulugunya ku Saabalamuzi naye si Saabalamuzi yekka kubanga ye tumanyi yali minisita wa Museveni
twawulira ebigambo bye yayogera ng'alinga asala omusango ng'awanguza mwami Museveni, era mwena mbadde mubiraba ku social media nga waliwo reports nti asinkana mwami Museveni. Kati saabalamuzi oyinza otya okusinkana ate omuwawaabirwa ng'olina fayiro y'okuwaaba ku mmeeza yo? N'olw'ensonga eyo twagala saabalamuzi, twagala mwami Kibita naye nga mulamuzi mu kooti enkulu ensukulumu eya Uganda, naye nga tumanyi nti yali muwandiisi wa mwami Museveni ow'ekyama okumala emyaka 7. Tumanyi nti n'omulamuzi gwe bayita Muhanguzi Ezekiel wa Luganda ne General Eritu Mwine. So twagala mu mateeka, kuba amateeka gaabwe galagira, amateeka gafuga Uganda ng'ate abalamuzi b'ekkooti ensukulumu tukakasa nti bagamanyi bulungi, galagira nti omuntu bw'aba alina kyekubira oba nga alina kye bayita conflict of interest aba alina okwejja mu musango ogwo, era n'amaloboozi mugawulidde nga gasaba bejjemu. So ebyo bwe bitaakolebwe, obujulizi bwaffe bwe bunaagaanibwa, abalamuzi b'ekkooti enkulu naddala saabalamuzi bw'anaagenda mu maaso ng'alaga kyekubira, tujja kuba tetulina option ndala okujjako okujja omusango gwaffe mu kooti yaabwe ey'abantu 9 tugutwale mu kooti ey'abantu bonna Bannayuganda. Twakibagambako era tukibagamba olwaleero, essuubi lyaffe erisembayo erisooka era erisembayo liri mu Bannayuganda. The people of Uganda shall have the final say in the matters of their governance, in the matters of their country. N'olw'ensonga eyo basebo ne bannyabo twagadde bategeeza ebyo nammwe mubigoberere nga Bannayuganda, kubanga waliwo kaweefube mungi okuusiba ekitambaala ku maaso ga Bannayuganda baleme kulaba bigenda mu maaso. Bwe binaagaana byonna tujja kudda mu kye bayita court of public opinion eri mmwe Bannayuganda, mwe munaaba abalamuzi mu nsonga eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala lwa Katonda n'ensi yange. Thank you. I think after that, I was actually going to say that after the elaborate speech, there should be no questions. But I see Mr. Batri and Charles. Okay, let's. I have a couple of things to ask. One, yesterday, maybe putting a formal application to the Supreme Court for the justice to excuse himself from that matter. I wonder whether Mr. Chagulanyi will join formally in backing that application. And also related to that, these things you are asking for, I know you are surrounded with legal minds there. Have you made them formally to the court that they should do ABCD like you are asking, or you are asking them to do those things you are asking from here? And the last one, you've said it many times that you don't believe that this court is fair, you believe it is unfair, you believe so many things against it. Then why are you lamenting now, yet you knew the kind of court you are going to on the onset? That it was like this, it has biased judges, it doesn't do this and that, and before the matter is decided, you are lamenting. Why did you go there when you knew the kind of court you were going to? And maybe lastly, I'm sorry, Joel. Yesterday you put out a list of 240 something names of people who have been kidnapped. But you've said many times that over 3,000 people have been kidnapped. How do you reconcile putting out a list of 200 and then continue claiming that there are 3,000? Are you doing justice to the rest of the people you claim were kidnapped, or it is just for, just that 3,000 people have been kidnapped? Okay, thank you. My name is Charles Mburo from CBS. You're taking the petition to the UN human rights officers in Kampala. What are you asking the UN to do? Two, what was said, you will take the issue to the public court. In case your request and
suggestions have not been adhered to. Are you continuing the case? Or you just going to first wait until the case is finished, the judgment is given out? Then the other one. The last one. The last one, yes. The officers have been under military siege for some couple of days. Is everything intact, or you're missing out something? Thank you. But as you ask the question, let's be louder. Oh. I was asking whether the office is intact, whether we will discontinue the case and so on. Yeah, so he's got it. So let's be loud as we ask the question. Yes, amanya Semaisima. Olunaku olwaleero tukuza olunaku lwa Bishop Janani Luumu. Bwe tutunuulira ebyo bye yafiiririra n'ebiriwo essaawa zino. Honorable Kyagulanyi, kiki kyaboogerako olunaku luno? Okay, ekyange kigenda era eri Kristo. Amanyi Sematimba bwenjiire. Ssaabalamuzi bwe yali mwali mutandika omusango guno yateekawo obumu ku bukwakulizo nga abalaga nti abawaabi temusaanidde musango guno okuteeka mawulire era temulina kubaako kyemugwogerako nga muyita mu mikutu gy'ebyempuliziganya mubeere nga mubirekera kooti yonna. Kaseera kano mu kulaga obutali bumativu obugenda maaso otunnyonnyola ku buli kimu ekigenda mu maaso mu kooti ng'abamawulire. Osuubidde oba musuubira tekirina kye kireetera kutaataagana gye muli nga mu abali mu musango ne kkooti okubaako kye yeekwasa gye muli nga yabagana okuteeka amawulire ate kati nga mugutuwulira. Okay, so I guess that's it. Welcome, sir. These are very few questions. You have any more questions? Thank you very much. One journalist asked us about Ewan Malirizi. Just to inform you that he's not part of our legal team. Yeah. We have a robust legal team. We appreciate opinions from all people, but we have a legal team that is handling our legal matters. And it is our legal team that has authority to deal with our legal matters. And because we are the petitioners, we welcome those that join us, not the other way around. We're asked also if we have made any formal applications to the same effect. As you know, we are the politicians, if you like, although I don't really like that word so much. But we have lawyers, and our lawyers have instructions to implement what we are communicating to you, ladies and gentlemen. One journalist was asking, the same journalist actually, was asking, why do we lament? Why did we go there in the first place? These are institutions of state. These are servants of the people of Uganda. And we are here representing the people of Uganda. And we go to the courts of law to seek justice. And when we don't get justice, or when we see justice being compromised, we raise the matter. So, like we told you, we had our questions about the Electoral Commission, but those questions had to be put to the face of the people. Our questions and our constant complaints
had to be substantiated and justified in the presence of the people. And that is exactly what happened on the 14th of January. We went to the polls, and as you all saw how the elections went. We have the judiciary, and we expect justice from there. So we went to get justice. But getting that justice, going for justice and getting justice, those are two different things. You cannot tell a Ugandan not to go to the state institution to get service because they are constitutionally entitled to the same. We only question that institution if it does not practice its noble duty. That's why we are questioning the Electoral Commission, because it did not practice with integrity its constitutional mandate. And yes, we are calling on the judiciary because it is not seen to practice its constitutional mandate. You cannot say, don't come to me because I have a right to do injustice. No, that is not the Uganda we believe in. That's why we are envisioning a new Uganda where courts are courts of judicature, where people go there to get justice, and they indeed get that justice. I don't know if I communicated to you well. And then, yes, the same journalist mentioned that he's hearing us mentioning 3,000 people arrested, and then he's hearing us mention 243 people missing, and is getting confused. Please don't get confused. Let me take opportunity to break it down further for you. More than 3,000 of our supporters and members have been arrested. Among them, some have been released on bail, some are still incarcerated, while others are still missing. But particularly the ones that have been abducted and are still missing are 243. And this is only just the first part, because more relatives keep coming to us reporting with the details of those that have been abducted and kidnapped, and the numbers keep rising. So I hope it's clear now that the 3,000 covers those that are in legal and illegal. The 3,000 is a combination of all. But so far, 243 are the ones missing, and the numbers are continuing to rise. We're asked what are our requests, or what is our request to the United Nations Human Rights Office in Uganda. We know that we are members of the international community. We are part of the United Nations. And when the local government cannot offer justice, then the United Nations step in. And we as Ugandans, we are signatories to the Bill of Rights. We are also bound to the values of respecting and upholding human rights in Uganda. And when the courts of Uganda, when the administration of Uganda cannot guarantee the rights of the people of Uganda, then we petition the United Nations Human Rights Office. What we want is for the United Nations Human Rights Office to call out on the government of Uganda to respect the rights of the people of Uganda, and to adhere to the international human rights that we all also as Ugandans are entitled to. Sematimba Bwejire asked what we say about the Janandum Day. It's not my That was not you. It's not mine. Why don't you just take the credit? For Sema Isima is the one who passed. Sema that. Isima. Yes. Sorry, I confused Sema Timba and Sema. Jana Numu was a noble Ugandan.
He meant what he said, and he said what he meant. He practiced what he preached. He stood for justice. He stood for decency. He stood for freedom. He lived for freedom. He lived for justice. And indeed, he died for justice. On a day like this, I would just call for a reflection. Most importantly, for the religious leaders in Uganda. The religious leaders are supposed to be representations of God, representations of the Word of God. But as we have seen in the recent past, many religious leaders have indeed turned into religious dealers. They don't care what happens to the people. In the face of rampant murders, in the face of grave injustice, they are asking the people of Uganda to stay silent and suffer silently. In fact, die silently. Jana Lumu lived in the days of Idi Amin Dada, a regime that we are told, many of us were not born yet, we are told that it was extremely brutal. It can only be compared to the Museveni regime, but in my opinion, the Museveni regime is many, many more times more brutal than the Amin regime. He was killed for the truth. It is sad to see that many religious leaders today fear Museveni more than they fear God. I call them to reflect on the life and the example of Janan Lumu. If you look behind you, dear journalists, you'll see that we painted his face on our wall. That's the least we could do to commemorate him. But to remind all of you religious leaders that God is more powerful than Museveni. In the holy books that we read, there were kings, fierce kings like Nebuchadnezzar, fierce kings like Pharaoh, fierce kings like Herod, but they all succumbed to the mighty power of God. So we celebrate him, and we call upon you religious leaders to emulate his example. It's on that note that I also want to thank and appreciate the religious leaders that are very outspoken religious leader who died under suspicious circumstances. It's on a day like this that we celebrate the life of my clan brother, now the late Bishop Kagwa of Masaka, who was very outspoken. He lived for the truth, and we are convinced he died for the truth because he died under very suspicious circumstances. This is a case where Ugandans, many millions of Ugandans, have a stake and an interest. They went to the polls, they voted, by their will was usurped, and therefore it is in their interest to follow. And we are convinced that the Supreme Court is not giving them that opportunity, but we are insisting that the people must get that opportunity. We believe that it does not break any law for the public to be interested and indeed to keep a keen eye on the proceedings in the Supreme Court. And finally, our sister there, and if I didn't get your question right, maybe you kindly repeat it. You said we go to court to win or lose. I did not get the last bit of your question. If you could kindly repeat it. So when you say the Court of Public Opinion also panel the Supreme Court working in your direction, what exactly do you mean by this Court of Public Opinion? What are you asking Ugandans to do? Thank you very much. Maybe I'll put it more clearly. This is Sita. If we don't get justice in the Supreme Court, or if we see to make good of its name, mbyogende mu Luganda kajana nikoka asobola bida mu Luganda sande zinawera mwenda so Luganda chala pozo kubifunza already mbategezeza nti tulina bannamateeka abaffe era
n'abantu abalala baddembe okutwegattako mu kunoonya obwenkanya obw'Abannayuganda. Naye tulina bannamateeka baffe bantegeeza nti Mwamale Mabirizi naye baadde babuuza oba tunamwegattako. Tulowooza nti guno omusango National Unity Platform yegulopye nga nze ngikulembeddemu, n'olw'ensonga eyo abalala bonna baddembe okutwegattako, so si ffe okubeegattako, si ffe okubagoberera. Batubuuziza oba ekooti tugitegeezeza mu butongole. Ffe tuli bakulembeze, oba oyagala oyinza otuyita bannabyabufuzi newankubadde ekikigambo tutera kwagala nnyo kikozesa, naye tulina abalooya baffe, tulina bannamateeka baffe, era eyo paati ejja kubeera yaabwe. Omulala abuuzizza nti lwaki twagenda mu kooti ate kati ne tudda eno ne tutandika okukabira Bannayuganda nga twagenda mu kooti, nga tulina okubuusabuusa mu kooti. Njagala obategeeza nti bino ebitongole bya gavumenti era bino ebitongole byateekebwawo amateeka okukolera abantu ba bulijjo. Nkibagamba bulijjo neera nkiddamu nti bino ebitongole byonna ababikolamu bakozi ba Munnayuganda era amateeka gabalagira okukola ekituufu. Tugendayo newankubadde tubuusabuusa obusobozi bwabwe okukola ekituufu, kubanga ababalagira babalagira nnyo okumenya amateeka, okunyigiriza Bannayuganda. Naye tugendayo si kuba twesiga abo abaliyo, tugendayo kubanga twesiga amateeka. Era bwe balema okugoberera amateeka n'okutuwa obwenkanya, then kwe kuvaayo ne tutegeeza Bannayuganda kuba tumanyi be bannannyini buyinza oluvannyuma lwa byonna. Era munnamawulire omu yagambye nti afunye okubuzaabuzibwa. Twavaayo ne tubategeeza nti abawagizi baffe ne bakulembeze bannaffe ne bamemba bannaffe aba NUP ne People Power abasukka mu 1300 be baakwatibwa, abali mu makomera n'abatamanyiddwako mayitire. Naye ate yawulidde nga tufulumiza listi eriko abantu 243 abatalabikako abawambibwa, n'atutegeeza nti abuzaabuziddwa. Nenjagala okukozesa guno omukisa okutangaaza nti omugatte bannaffe abaasibwa abawambibwa betumanyi gye bali ne bwe tutamanyi gye bali basuka mu 1300. Omwo mulimu abali mu makomera, mulimu abakateebwa kati abeeyimiriddwa, mulimu n'abatamanyiddwa. Naye in particular abawambiddwa ezo emmotoka zemumanyi nga drone, abatamanyiddwako mayitire, n'abo bwe twategeerezeddwako nti bali mu kutulugunyizirwa mu balakisi z'amagye ne mu Torture Chambers ng'emakindye ng'embuya bali 243. Ate eyo ye paati yokka esooka kuba lwe twafulumiza lisiti eyo n'olwaleero ab'eŋŋanda zaabo abalala bangi nnyo batutuukiridde. So teweewuunya ng'ate ennamba eyo ng'ekyuse n'erinnya. Njagadde kutegeeza oleme kwekanga kubanga famire zaabwe zikyatuukirira nga zitutegeeza bannaffe bangi abo ababuziddwawo. Bafamire baabwe n'abantu baabwe batutegeeza kw'ebiseera ebimu tetumanya bye babawambidde. Bangi babajja mu Kampala naye abalala babajje mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo, kw'otadde Jinja, kw'otadde Kasese, kw'otadde Ntungamu, kw'otadde Mbarara, kw'otadde Mbale n'ebitundu ebirala bingi. Mwatubuuzizza ki kye twagala ofiisi y'eddembe ery'obuntu ey'amawanga amagadde ekole. Munakijjukira nti Uganda yemu ku mawanga agali mu mukago ogw'amawanga amagatte, era ekibiina ky'amawanga amagatte kirina amateeka nga gamu ku mateeka ago agasinga okuumwa obutiribiri ge mateeka agakuuma eddembe ly'obuntu, era nga gavumenti eriroko oba eyawano bw'eba eremeddwa okuuma eddembe ly'abannansi tusobola okwekubira enduulu mu ofiisi ey'amawanga amagatte. Era ng'ekimu ku bye twagala kwe kuba gavumenti ya Uganda ku nsoloboto babakomperingi oba babakakirize baseemu eddembe ly'Abannayuganda ekitiibwa nga mwe muli eddembe ery'okubeera abalamu.
bansabye nziremu ne kyendowooza ku lunaku olwaleero olwa omusumba Janan Luumu eyatemulwa mu myaka gye7. Omusumba oyo nno Janan Luumu tumwenyimirizaamu era ensonga lwaki bw'otunula emabega w'abannamawulire lwamusiiga ekifaananyi kye ku kisenge kyaffe, kubanga yali ayogera kyategeeza era ng'ategeeza kyayogera, nga byayogera byakola, byakkiririzaamu byayimirirako mu bigambo ne mu bikolwa. Yayimirirawo ku lw'amazima, ku lw'eddembe ly'obuntu, era yattibwa ku lw'amazima, ku lw'eddembe ly'obuntu. Emyaka mingi nnyo ffe abaddawo n'abo abatambulira mu kkowe lye ery'okusumba ekereziya n'ekkanisa tulowooza nti olunaku lwaleero bandirowoozeza nnyo ku bulamu bwa Janan Luumu. Janan Luumu yabeerawo ku mulembe gwa Idi Amin era yatemulwa ku mulembe gwa Idi Amin. Bonna abaaliwo aboogera naffe bakadde baffe n'abo abakulu mu myaka abaaliwo batutegeeza nti gavumenti ey'ekiseera ekyo yasooka kulimba abantu nti yafudde accident, naye Amin yamala kuvaako amazima ne gavaayo. Ng'era bwe mulaba bannaffe bangi Bazigi Wine, Basegawa, olunaku lwajjo twabadde tuziika omulongo Saamu, bangi nnyo. Mwami Enanga ajja kuvaayo agamba oyo yeekonye ekigere n'afa, ajja kuvaayo agamba oyo yafunye accident n'afa. Tuli ba mukisa nti guno omulembe nga Nakyema Maria Museveni akyaliko tusobola okwogera amazima newankubadde ga bulabe nnyo, era amazima ge gamu gajja kuba malamu ne bw'anaaba amaze okugenda. Naye njagala okujjukiza bonna abakulembeze ab'eddiini okutunuulira obulamu bwa Janan Luumu, bamanye nti bw'oba ng'oli muweereza wa Katonda era ng'oyimirirawo ku kigambo kya Katonda, tolina kutya muntu yenna. Kyannaku nti abanaddiini, abakulembeze b'amaddiini bangi ku mulembe gwaffe batya Museveni okusinga bwe batya Katonda, era beeteefuteefu okubika amazima oba okutuulira amazima ku lwa Museveni. Bangi nnyo bayimirira ku bintu bibiri, bayimirira ku kutya kwabwe, bayimirira ne ku mulugube gwabwe. Bangi nnyo bwe babatiisatiisa nga basirika oba bwe babasa omugati mu kamwa nga basirika. Bangi nnyo abakulembeze ab'amadiini kati bakyuse, twayitanga ba religious leaders, kati abantu bangi babayita religious dealers. Naye njagala obajukiza nti Museveni si w'amaanyi kwenkana Katonda. Wabaddewo abafuzi bamusibira mu bbwa bangi ku biraddala byawandiikibwa Bakerodde, Nebukadduneeza, Falaawo, naye bonna amaanyi ga Katonda gabalaga nti gabakakanya. N'olw'ensonga eyo mutye Katonda okusinga bwe mutya Museveni, ate muyimirireyo ku mazima, kuba mmwe mutuyigiriza buli Sande ne buli Sabbiiti tubeere b'amazima, n'amazima gajja tufuula ab'eddembe. Kannaffe twagala obbabuuza nga bannayuganda nti muli b'amazima, muli baddembe? Ekyo kibuuzo eri mmwe basebo ne bannyabo. Wakati mu kunyigirizibwa, wakati mu butali bwenkanya, wakati mu ttemu erigenda maaso, tubasuubira mmwe abasajja n'abaami, abasajja n'abakyala aba Mukama Katonda waffe abatuyowa emyoyo, tubasuubira okuyimirira ku mazima. Ngera Dr. Martin Luther King bwe yatugambako emyaka egisukkamu 5 giyise nti omugigi omuto kiguleetera nnyo okubuusabuusa mu njiri bwe kiba nga abo abatembeeta enjiri ate balabibwa ng'enjiri nabo tebagikiririzaamu. So kiri eri mmwe, enneeyisa yammwe n'engeri gye muyimirira ku mazima ejja okuleeterera ate omugigi guno omuto ogujja okukkiriza nti ddala bye musomesa mubikiririzaamu oba temubikiririzaamu. Poze ekisemberayo ddala, ekidirira ekisembayo, Mwami Ssematimba Bwegire yatubuuziza nti Ssaabalamuzi yatugamba ensonga y'omusango guno tetulina nnyo giyingizamu bannamawulire, n'atubuuza nti ekikole bubi omusango gwaffe. Basebo ne bannyabo guno omusango gwa bannayuganda. Bannayuganda miliyoni ne miliyoni baavaayo ne bagenda ne balonda. Eddoboozi lyabwe ne lirinyibwako nga abakikola Mwami Museveni ne banne bakozesa omudumu gw'emmundu. Era bannayuganda baagala okumanya ekkooti neetegefu okubawa obwenkanya. N'olw'ensonga eyo bannayuganda balina okugoberera eno ensonga.
kigere ku kigere. Tumanyi bulungi nnyo toba oli awo ebigambo ebyo ebyayogerwa Saabalamuzi byali bigenderedde kujja bannayuganda na bwongo bwabwe kugoberera musango guno. Twagala okutegeeza Saabalamuzi ne kkooti ensukkulumu nti eno ensonga ya bannayuganda ate nabo bakozi ba bannayuganda, bino bitongole bya bannayuganda. Kasita tuba nga tetusobezza ennono y'ekkooti ey'okukubaganya ebirowoozo mu lwatu ku nsonga eziri mu kkooti, bannayuganda balina okugoberera ensonga zino kigere ku kigere. N'olw'ensonga eyo njagala okukkaatiriza okusesiira ku nsonga y'ekkooti ennamuzi, ekkooti ensukkulumu eya Uganda okuwakanya ekyekkooti eyo kutuwa eddakiika 30 zokka okulambula ensonga zaffe byonna byonna ebikolobero ebibadde mu kulonda nga musango ogwaka gwa 2016 bawoleza wiiki namba. Tetwagala bino bibeere mu nzikiza, twagala bibeere mu ttaala. Tumanyi ebitongole bingi nnyo tebyagala bannayuganda b'ensi yonna erabe ebigenda mu maaso. Ensonga lwaki bajjako internet, ensonga lwaki bakuba bannamawulire nga n'omu tannatereera bulungi Ashraf Kasiri, kubanga tebaagala bannayuganda bamanye ekigenda mu maaso. Ensonga eyandeeta mu bino okusingira ddala kwali kukyusa maaso ga bannayuganda bagatunuze awo awali ekinyusi kyabwe, awali obulamu bwabwe, awali ebiseera byabwe by'omu maaso, era nga bwe wali eddembe lyabwe babitunuze ku ngeri gye bakulemberwa. N'olw'ensonga eyo bannayuganda balina okugoberera ensonga eno. N'ekisembayo munnamawulire ambuzza nti tugenda mu kkooti okuwangula oba okuwangulwa, naye ffe tugambye nti bwe tutafune bwenkanya tujja kugenda mu kkooti ey'abantu. Kituufu tugenda mu kkooti okuwangula oba okuwangulwa, naye okusingira ddala tugenda mu kkooti okufuna obwenkanya. Ensonga teri kwani awangudde oba ani awanguddwa, naye obwenkanya nga bulagiddwa. N'olw'ensonga eyo ekkooti ensukkulumu bwerabirwa olunye nga talina bwenkanya, nga muloopya omusango naye gwe bawawaabidde ng'ali mu kunywamu kacaayi n'omulamuzi, nga gwe bawawaabidde omulamuzi ali mu kumuwaana na kumutegeeza by'alina okukola omusango gumaze okusalibwa nga linga agamba yagusaze dda, ekyo kiba kimalamu ekkooti ensukkulumu ensa, era tuba tugenda kudda mu kkooti y'abantu. Kubanga nga bwe tubadde nga tubagamba nti gye buva ne gye bwenkana bannayuganda bye bagenda okuwa ensala esembayo mu nsonga za Uganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. I think that's basically it. Thank you, Your Excellency. We request party leaders and the MPs will have a quick meeting with you in the hall just after here. Thank you, everybody.